Kazi wuna aline chizwa gabi aina boyfriend we na yembo ya mwe kenge na mwe mabega kao ngaroza mwenzi mwe babe labo nesimu yete vuga message tezije vela musaire ndaka simu chikachi chino aga manabi no njerezera agendo chizula nga kumulimu aina kwe ya kwasa ayo polling station ye eranga jarundira kwe chigwa muna ayomba aone ba ukana muko eramu kwa ukana nebadinga natu wa ngabaisa kabanga inazula nti xway bali bachanyumya era sina chindi ngenka seta ambula bukwaku mulubijawo agama nanyiga nyone ngani banango muntu ngalabye musajja mwagala nene taniko kwekola ko nganze ningenda ko mujimbwe gakale nze ndi munene nene mu nangambo bawo lyawo bino bye bimuletedde okubelanga akugamba abera mu mbera bwecho nentandiko okwepepeta mpola mpola ndabenga nzija kugamba chintu mbenga nchinyweza agama naye kwegamba siri mu mativu nyo nti achali wano bobera gokorotia thank you very much honorable Mr. Chairman Mariat. I congratulate you for liking that bingo on that topic naenga kunsonge no madam zendozo tantso ku tebaito kusala boda hali maraba kani wate wanyimye sumbusa hiyo da kumulamwa pa kubyokulya kati olaba madamu obango olaba omulenzi chikola bubyo kubanga jali afuna ye byamaguzi awo sembye na cho kubanga ebye mirimo ginonga batukozesa walwo condition zitambulire lwako man it takes where you work it chichicheche chira bikobati chuse mo lulimi nange siti tegedde man it takes where you work it Bobo chilese muluganda wendo yamba nze omusajja alya wakola walya wakola kumulimu gwe kwalya kumulimu gwe kwalya kati I want to take it omuntu alabye banange kati mpozi ngwa gwe utayagala abirenga akola yo mfunire capital mwekozese mubirenga tachada mu mukozese eri kusinkana bali bakola nabo wanga abantu bokola nabe sere bisinga bosiba nabo obawo budde bungi nnyo bakuwa keya lwaki tobavengamu well nze kitufu ekiriwo madamu ndowooza ono musajja mwenzi bwenzi kiwenza nduru musajja mwenzi bwenzi bwe boyagala wano oli mwenzi nedda wulira omuntu bobeera nga ku mulimu olinayo nga ne exo kyakikwasaganya ate nga newako olina bannange obeera mu luvu ate kati anduru katukozesa example yo obeera mu luvu ng'olinayo noyina ne namanda yogera nejutise adi yogera ate rukyano tasobola or at least not while he's still with you because first of all, I don't think we'll ever stop because you've forgiven him several times. He cheats on you, you find out, you forgive him and take him back. The same thing. And instead of realizing that he's just a player, can you shut up and I give my advice? instead of you actually realizing that he's a player and the problem is him, you're actually blaming yourself and going to the gym. You think the problem is with you. The problem is not you. You just met a player. Mariat, mwini muna watakuwa afata iti. Ne mutengwa wagira gwendo woza yemu. Kwe kwetu. Halo? Galaxy. Awanta waita kumbizi mungi. Anyari yao. Tetuli bantu. Halo? Nizi njaka kumuli domo, omuntu omweze nyo. Mchibu eza ndu. Akasamba tuko. Mwana rukweza burundi. Nawo kuba akanyono. Antu abana ebizu. Ono wapa ibara kutara kusiba mutawane na goja. Ewa makumuli mutobera na hawa kulabirira. Musajja mwenzi mwenzi. Mwana rukweza musajja mwenzi. Ya yae ndeko kunyoko. Iji. Akasamba tuko. Nawo kuba akanyono. Wacha mfuma. Ono kuba saimoni pita wane bala mkoni na kapinyi. Omuchala akula atia. Hey, kujia tu sasa sokula, tu chuo.
Omusajja akola atya? Musajja bamukwata. Mbwali akumulimu. Ani after the guilt has no face. Kati abuza abuza. Aina mchana gamba kulatia kwa binobyo naye abiguddemu. Oli mukuvuganya. Mama wangu oli mukuvuganya. Mulagenti kwaga singa. Amachamanyi. Anti kati oyina okumanya kati otege toli we kati omusajja goyina wa banji. Kati singa obukulu. Kati kyobo okimanya. Jayo obukulu. Awo okulotia wenonye. Nsabola okuvuganya basobola bya kuvuganya. Wale swala vya kufuganya, ngawe ndo nya mfuna wala wakula chini. Mwagena mulimbo. Ngomanya tindo ono ye. Kuma angaba na kuja vino vya ala. Mfuna, mtu vino, Bible inawe gambida, tuli mchisivo, ndi msajja msira. Sijia kwa wata kubaibuli. Na yoji mani. Nyinga chineshi nitu. Osobolo jiwekesa, jijulize. Chisobolo kuba chitegeza, enensia kutuwali wakamba, tiri changu. No wakabaka wakatonda kutuwali wanamani. We wow. Katibili mu okufuganya. Gwo mchana mfuliriza ngo yagala yo uwomo nga gwo bamutondera uwo ekabu otyo nga bwoli. Yogera no yogera naye. Bwo bajolida nga banyiti gwo uwo. Awe bali we bali. Oyo tebanna mutonda. Oja nina katono. Nana bwiki tiyo. Nina katono ko nina. Nanda yogera. Nandi nsaba abachala abafumbo yo naje muli mugwanga. Bambi muongeze ku mizindalo ja mwe. Omuchala ngoloza anti. Omusajja aliwo nga makugwe wekaga ba. Ojatula kwa nagamba tojja kona chino chisoboka kwa mtu kaza weka. Oyo tanda tondebwa. Linda bino vya program. Ojaya yogende. Banna imuvera.